Bero tuli basanyufu nnyo kubanga tulaunchinga campaigns zaffe ezitutuusa ku bubaka bwa member wa parliament obwa Mukono municipality amanya nze Honorable Reverend Dr. Peter Bakaluba Mukasa bannamukono bamanyi ng'omusajja muzeeyi wa kazi ayogera nga bw'akola tulowooza nti nga neesimbyewo nsaba bampa obuwagizi bwabwe kubanga njagala okulaba nga Mukono municipality eva ku ddaala lyeriko okudda ku ddaala erya site nga bwe mbadde ku district okulaba nga amakubo gakolwa kolasi amasomero nga gazimbibwa amalwaliro nga gazimbibwa tulina programs nyingi bannamukono municipality zetufiiriddwa olw'ennyombo n'entalo ez'abakulembeze tulina okulaba nga tusaka mu gavumenti etuwe programs ezijja otukulaakulanya tulina amakubo mangi ageesibedda ekkubo eriva ku Jokers okuyita mu Kirowooza n'abuto ogenda ku Christian University lyagaana okubwa kolas ekkubo eriva emisindi e Bukeerere okugenda ekiyunga geetaaga okubwa kolas n'ebintu ebirala bingi bye twagala okukola n'olwekyo nze nsenga omununuzi wa Mukono nga tulaba Mukono municipality esigadde emabega bw'ogenda mu bibuga bingi bigenze maaso emirimu gikolebwa wano n'obutale bwali buganye maze kubeera ku district ne tusayininga ne World Bank okulaba nga obutale bugenda kukolebwa kolasi n'asembera twagala okulaba nga roundabout Mukono ekolebwa ey'omulembe ebyo byonna byalwanyisibwa ne bigaana ate twagala n'okulaba nga n'omuntu wa bulijjo ng'ayambibwa esente nnyingi ze batusasula mu parliament tuzireete mu bakyala tuzireete mu bavubuka tuzireete mu bakadde tuzireete mu babodaboda abakubi b'amataffaali abantu tusobole okubajja mu bwavu so si bube ffekka okwejja mu bwavu n'olwekyo mbebaza bannamawulire ne mwenna ababaddewo okulonki eno Bakaluba akalube akabonero kange Entebbe pulezidenti wange Kyagulanyi Ssentamu bw'omala okutiikinga pulezidenti awalala londa Bakaluba Mukasa ku Ntebbe ate Haji Segayi yazze ku bwa Goma division n'olwekyo banyewo ne bassebo twesigika kubanga ebintu byonna byenjogera mbikozeeko Mukono bwe kuba abaana bammwe n'embabazi basale wano munnantabuulirwa abaana bangi nabatuusa ku levo ey'okusoma z'eddiguli n'amatendekero amalala kaakati kiki ekinaagaana nga mutulonze basaba abali wano mubeere bakakuyege baffe yonna gye tugenda okutambula ngenda okunoonya akalulu ddodo mbuuke emyala nyambuke ensozi tuuke buli munnamukono municipality waali manye ebizibu byabwe era tulabe bwe tuyinza okubikola mwebale okumpuliriza kampeyini ow'amaanyi bw'oba onyeenya emiyembe abalala batya ne bakankana n'olwekyo ago emaanyi ge tulaze nga tuyita mu bibuga nga seeta okusobola okutuuka wano era ennyaniriza gye batuwadde mugirabye tukkiriza tujja kuwangula abantu tubategeeza ku luno tetuli kino bibiina londa busobozi omuntu anaakola ebyo ebikutuusa ku ddaala eddala ekyo bannamukono kye banoonya omulundi guli twalinga nti bino tiikinga ku luno tugamba londa busobozi Bakaluba yalina obusobozi yajja okuleeta Mukono municipality ku levo gye twetaaga akirewo paawa walwembaawo banyabo ne bassebo tusanyusa okubalaba amanya Honorable Reverend Dr. Peter Bakaluba Mukasa muzeeyi wa kazi mbadde ssentebe wa disitulikiti era nasazeewo okujja okwesimbawo ku municipality bwe mbadde ku disitulikiti y'e Mukono mulaba amakubo gano gonna agaali galema tutandise okugakola n'awamu okugakola kolasi obutale okuzimbibwa twagala okulaba nga tuteekawo obukulembeze obujja okulongoosa ebitundu byaffe abakyala aba bizinesi okufunira ssente ezibayambako ababodaboda abavubuka ne bonna abakola emirimu egitali gimu ate twali tukikozeeko
nga tuli mu bukulembeze mu bitundu bino. Eno yonna eriyo abaana abasomera ku masomero gange kubanga ndi wa by'amasomero. Njagala okulaba nga abaana bammwe tubasomesa ebitundu bino nga byongera okulongooka. N'olwekyo banyabo ne bassebo tubasaba obuwagizi bwammwe tujja bayitamu mu kakuyege akabonero kange Entebbe akabonero ka Ssegayi Ntebbe twagala bukulembeze. Mwebale okutuwuliriza twagala ebitundu bino byongere okulongooka biteeketeekebwe bulungi. People power, our power, Kyagulanyi power, Bakaluba power, Lukman Ssegayi power. Tubakoowoola tugende Nantabulirwa muwulire obubaka bwe tutegese ate tubategese. Awo leero tuli mu luka buno ogw'Enantabulirwa amanyi yange Honorable Dr. Peter Bakaluba Mukasa. People power, our power. Era nga nesimyewo obubaka bwa Parliament obwa Mukono Municipality. Nali nkulembeddeko wano munzijukira bulungi gano amakubo ffe twagalimanga ne ntuusa amasannyalaze mu bitundu muno amazzi ag'emidumu ate awo we twakoma we twagala okutandikira okulaba nga bizinesi ez'abakyala nga tuziteekamu amaanyi abavubuka ababoodaboda abeekolera emirimu egitali gimu. N'olwekyo banyabo ne bassebo leero tulina Ntabulirwa tubakoowoola abanaasobola okujja ku lonchi yaffe mujje bangi tubeerewo tubategeeze bye twagala okukola. Mwebale nnyo mwebale omumperaka mwebalire ddala omwana ku Ntebbe omukyala ku Ntebbe awo nga lulaba ebigeza ku mulundi guno bategeze ku bukulembeze.